Pesebo. Kulika show. Banange. Mamu koze show. Nze koze kwa kuimba. Nemwe wale kukorela show. Bana Uganda. Mwe wale kunja gala mwana. Mbawanyo chitibwa mbagala nyo. Musu wazabala iba angabuli runaku. Mwe wale kukorela show bana maulire. Mwe wale banange kutuaga one love. Mulanze show yange mchimpa woze. Abantu ne bagitegeera. Tetutadde mu kibuga abantu ne tubafuna. Bane twagala bebaza abazze mwe bale tuwagira na buli ataddemu amaanyi okubanga tukola kanivena. Tubagala nnyo mu January ono okubanga mutadde akasente. Bana mwe mukama bawo mukisa maanyi. Muganda wange. Kino ekintu kibaddemu Katonda bro. Ebyaddala kubanga nze mbadde ndokola show emyaka giweze ng'etaano naye ate kati ate abantu baneze nenakukola nga bivulu ndowooza okitegeera kubanga abantu bajja e Kampala ne tubajjawa ne tubaleeta e Kajjansi kwega mukama mwebaza nebaza abayimbi abayimbi babadde buli omu ajja nga okitegeera bane mwebale kunjagala munyongedde amaanyi simanyi nakumanya naye nga salute tuyina omudanso omugoni bane tusuubira okubeerako naye rita tetumulabyeko tugeza okuwulira nti ate bizeubi akwatiddwa kati kino kyo njagala nkiyiseewo bannange mu ngeri ey'obwetowaze muganda wange Roja Lubega ne mwanyinaze Spice Diana bannange omuyaga ogugenda okubalumba lugulu balumba kujjako akasolya mugendeze obusungu n'empisa ezitali za buntu olwaleero badde show yange waliwo omwana yagaana okubakolera ku show yammwe ewedde yali ennungi ennyo bwe yavaayo namufunamu obukuubagano obutono obw'ebigambo mukutte omwana wa buwala mumutuusizaako amaanyi mumukutte okukakasa mbu muli bakabi okwata omuntu oba toli wakabi wabula oba olina omutima gw'ekirogologo omutima ogwo otegeera omutima omubi mukutte omwana wa buwala oba mumukozeeko gwa buliisa maanyi oba mamukozeeko kiki bajjeeko amasimu ge bamuwambye buwambi bamukwese olunaku lwa show yange ng'ate Rita y'omu ku babadde bakulembera kayogulafe wa show zaffe bwe balabye mbu leero show yaffe Roja lwaki olekerawo Roja lekerawo obutanjagaliza bro lwaki olina omutima ogw'obutayagaliza musajja gwo bro abasajja mmwe tubeesonyiwa neera ne mumala ne mutulumba ate nga temusobola radio yabagamba temulisobola temujja kusobola temulisobolangako mbabuulira mwatta omuntu iteretwa will not react ne tumanya nti no bano baganda baffe naye gwe munno yakwogeddeko munno tewakoze show newo baawo ebyabuzeemu n'omukwata n'omuteeka mu kkomera n'omusuza n'omugala agende abeere mu kkomera ebbanga lye nga gwe watta omuntu ne tukulaga nti naa ne tukuddiramu muganda wange kankubuulire that is not good nina abantu nina amaloboozi g'abantu nina lisiti y'abantu ng'oli egamba Roja bulijja ngamba sikuba music wo bapurezenta abantu naye nga nze nabireka kubanga tosobola kulwanyisa muntu katonda gwe yakola ki Roja jjukiramu gye nakujja otegere ettaffe lye nateeka ku bulamu bwo toddamu kunwanyisa toddamu bro ntwayinza okubalaga one love ebbanga lyonna not for you want to destroy me nga nze nabajja ne mbaleta mu music Uganda banyabo ne baseba abakulira security ne police mubereka abamazima batata bana bamama kugamba sente kubanga amateeka ga police gagamba oba amagye we keep law and order neba nange uganda yaffe eganya okukyuka olw'abantu abali mumateeka nga bagakozesa bubi oba abantu abali mu bufuzi nga mubukozesa bubi tosobola kukwatya mwana wano n'omubuusa poliisi zonna eza wano n'omutwala kitegeeza waliwo enguzi nyingi we burn you enguzi tujokya omuliro ogamba nze omanyi nesonyiwa nnyo abantu baffe naye bo ne babakola kano ti baagala tubeere involved ne bwe bayogera bigambo ayagala tubeere nga involved gwe ne oba tomwogeddeko
baga la bigambo biyo bunafu babiteke kupe baga la kunafu yebitone katuna biyatu wabigwewo bata radio te baga la bayimbi bakabi radio ya fayo na ajokera kusomero rede mwako baki neda neda nze mpisa za roja na yagala omuntu atali ku side yange aveyo uko yabyogere nga nabaleka gravity na bayo siye yeka abantu banji bavuddeyo mwanyeza a spice jokiza basajja bukukoza sansobi iwe be a beautiful baby tukwagala nyina mizwa tumwagala go tuchimanyi sikwa akola obuzibu naye abantu abakuliranye bagala okubinsana naffe nga bakoze sagwe mwanyeza wegendereza abantu abo Shota wedde Rita bamukutte bamukutte bubi nnyo era banyabo ne basebo Let Roger and Spice free Rita dance with that poor girl you leave that girl alone muleke abantu basitwagole nga batuuke batuuka mubaleke abantu balemegera mitu amwe byetiyayayo ebyobugetageta buli kimu mwagala kisasu buli kimu byabulimba buli ebyomwe byabulimba